Kumuendo gw'abantu abali mu Uganda, abavubuka bakola ebitundu kumpi 8 ku buli 10 wabula ng'ekyennyamiza abasinga obungi ku bo tebalina mirimu, ekintu ekibobya abakulembeza emitwe. Wana mbaka wanaka wa East Ronald bali mwezo nsubuga. Afudeo natandika okuwangula abavubuka n'okufuna ebbaluwa mu bukugu obw'enjawulo wakati mu kugezaako okufuula abavubuka abo mu gaso mu ggwanga n'okutandika okwetonderawo emirimu. Abadde kyayina kati ayina naye mwennyini agenda kulinyisa omuwendo gwe kubanga wana ajja kusobola okukola kontrakiti yonna asobola okufuna kontrakiti okwongera ku zino sente zaako. So nkubiriza mwenna mukole ki? Mujje musome. Tuyigiriza abaana bano ebya skill bantu tubatestinze. Skiba jina. Neba hizo kwa wadi tuwaina financial literacy. Tewa manji vya simbi. Tewa sumula kutuwala skiru nga business. Neba tuwa ingirizo kutuwala skiru nga business. Njyo amanyo kumala. Amanyo kumanya wawa agendo kula business ye. Kwe gamba yisumula kwa nika proposal. Ni bankable. Yeswano kutuwali wa newewa simbi. Eyo tewa ita financial literacy. Tujimu wadi. Kati. Nina equation ne gamba anti vocational skills. Ebya mikono bogatake ebyenfuna is equal to wanguzi. Bali mweze agamba okubangula bavubuka ne bafuna amabaluwa ga DIT kya kubayambako okwetonderawo emirimu awamu n'okwongeza ku misaala gyabwe gye bafuna okusingira ddala babagenda ebweru w'eggwanga kuba ekyeyo lwa nsonga nti amawanga g'ebweru gitanira nnyo abantu abalina obuyigirize. Genda mbadi wakali banamanya okuweldinga kumwasesinge mu ebbaluwa ya DIT tugataba dabula ko abintu abimanyi naye abuluwa k'ebbaluwa era nga bati tasobola kufuna mulimu gwa government tasobola kufuna contract se ya government naye kakati ebbaluwa eno ebawa ebbeetu okubakompitingira ne emirimu gya government era nkakasa nti omwana agenda kuba wano ngaafunye ebbaluwa eyo mu nsi yonna ye bwati era mu nsi yonna recognize mu nsi yonna ekyo kikola nga njagala abantu bange okubalinyisaako mutindo for example waliwo omuvubuka abadde agenda kukata okukola nga bamuwadde omulimu gwa miliyoni emu n'emitwalo abiri nyolo baluwa eno kwanti yabadde nayo bamusumusiza kati bamuwa miliyoni ttaano n'emitwalo kinaana bali abavubuka babiri bawelders kati twagala okwongera abantu baffe tubongereko omutindo basobole okuba nti bafuna ekibamala bafuna ekigasa kuva mu baluwa. Akiikiridde ekitongole kya DIT ku mukolo guno biyinzika Ruth Aisha Kasolo asinzidde ne yeebaza omubaka bali mwezo olw'okubangula abakyala okusinga era n'ategeeza nga gavumenti bwe yataddewo ddobumbi obusoba mu 7 obw'ensimbi za Uganda nga buno bwakwongera kusitula mbeera z'abakyala mu ggwanga. Gavumenti ya Uganda yafuna sente okuva mu World Bank biliyoni 8. Sente zino zakuyamba bakyala okubakulaakulanya. Twagala omukyala owa Uganda afune opportunity okutumbula ebintu ebiri gyabikola mu kuva mu kusomesa abakyala bajja kufuna okusomesebwanga kuno kwa tekiniko nga kwa bwereere abakyala bagenda kuba bayambira okufuna sente za looni nga ziri wansi era nga basaccessinga okuva mu banks tugenda kusapotinga abakyala 10 abalina ebirowoozo ebirungi naye nga byanditaze sente okutandika. Ono asabye n'abavubuka okusingira ddala abaana ab'obuwala okukozesa obulungi omutimbagano nga bano g'ensimbi okusinga okukozesa intaneti mu bwononefu. Era n'obagamba nti abaagala oda akasimu kange kaakano n'olwekyo abavubuka abanja bambasaba ebintu bino tubikozese senga gavumenti ekiraba nti tubikozesezza okwekulaakulanya njagala bakakasa n'emisolo gye baagala okuteekako basobola okugitamu naye olw'okuba bakimanyi nti ababeerako mubeera mu politics mubeera mu kuvuma mubeera mu kugeya mubeera mu kuzikulaga sitayiro z'amazina naye senga tugikozesa okulaga nti nze nina emiwogo egisingayo obunene n'okuwuuma era oli n'agula abanaga bajja kunoonya banoonya emiwogo gyekyo obalage nti nze mwe nsitayiringa enviiri buli muntu alina omukolo nze nkola sitayiro zino ezitaliyo oba ofuna akatalo ba wetu. Abamu ku bakulembeze abalala beetabye ku matikkira gano okubadde ssaabawandiisi wa National Unity Platform Davis Lewis Lwangoya, omubaka wa Mawokota Yusufu Nsibambi n'abalala baliko obubaka bwe batuusizza eri abatikkiddwa. And please go and put these things into practice. Togenda kati n'ogamba kati at least nina qualification. No, this is the beginning of a journey. Mutandikirawo mugende maaso. Mba yangulirako n'amafuta ne mugamba nakadaji ogenda Mawokota n'ampa amafuta. So kino kye musobye obwongo mwakondo bayita ebyomu mutwe ono biteeka mu ki? Mu nkola.